kale mugamba mutya mwenna abeekumira ku Twistok mbabuuzaako era mbalamusaako nnyo mwebale kuba nti ate mutugoberera munansonyiwa ku lw'ekifaananyi si kyamaanyi nnyo naye munzikirize nsobola okuba nti mbatuusaako amawulire gammwe mu ngeri eno tujja longosaamu kaawo mu maaso we tunaaba tukikubyemukko naye so munzikirize mbatuuseeko obubaka bwange mwenna abantu bange naye nga mwebale nnyo okuba nti ate mutuwagira. Omuyimbi Suna munyiivu munyiivu nnyo. Olunaku olw'ejjo yakoze press conference wali ku kalenda ng'agezako okuba nti ate alabula bannamawulire bonna naddala abo abakola ku ma-TV ag'enjawulo abagenda maaso n'okuba nti ate mumwogerako ebijweteke ye bye yagambye nti si bituufu ate bimwonoonera ekitiibwa kye ekya taata. Omulangira Suna agamba nti bannamawulire bangi basusse okuba nti bamwogerako ebintu ebibi. Bagamba nti ayagala bakazi abakadde, bagamba nti mulogo, ne beerabira ebintu byakoledde indasitule eno ebirungi ne bwe kiba kimu ne batakyogerako. Yabadde munyiivu nnyo era yatuuse n'okukulukusa amaziga. Abalabye interview ku TV ez'enjawulo mwagirabye yakaabye ddala okumanya kyamulumye yatuuse n'okunaaza ku mmunye. Agamba nti tagenda kusirika era nga yakutte balooya be n'agenda mu kkooti n'asuwinga Next Media Services oba aba NBS naddala be basinga okuba nti ate bamukuba be basinga okumwogerako kino nti Fred Singa. Agamba nti ye tagwangako naye ate ne waba yagwa tosobola kuba nti ate omwogerako bintu bibi byokka n'otayogerako ku bintu birungi. Agamba nti alina abaana ate alibeera jjajja nti abaana be baligugolinga biki nti taata yali mulogo, taata yali ayagala bakazi bakadde nga abaana be bintu bibalaba ku intaneti. So yagenze n'asuwinga TV emu n'agitwala mu mbuga z'amateeka ng'agamba ayagala bamukompasetinge olwa damages ze bakoze mu bulamu bwe era ng'ayagala akawumbi kamu ak'e Uganda. Mulangira Suna bw'atyo bw'atiisizza. Yavaayo emabegako n'alaga amaka ge, n'alaga kalitunsi, n'alaga apartments z'azimba. Wabula agamba nti ate abantu abamu bwe balaba ebintu ebyo batandika okumuvuma nga bagamba ebintu obijja mu bakazi bakadde biki tosobola kwekolerera. Ye yagambye ekintu kimu nti ebintu byonna byalina abijja music we ng'omuntu. Alina studio emuleetera akasente, yalima emiti gye agitunda n'afunamu akasente. Lwaki mumwogerera ebijweteke byokka ne mutogera ku birungi byeyogerako? Era yalabudde bannamawulire mwenna abali eyo abagenda maaso n'okuba nti mukozesa ebigambo byammwe nga mukozesa erinnya ly'okulyogerako ebigambo ebibi, n'abalabula nti mukikomye. Bw'oba tosobola kusirika tomwoddamu kumwogerako. So omulangira Suna munyiivu era tali mu mbeera nnungi. Akakuba katonyerera ebweru naye tujja gezaako kuba nti ali tukikwasaganya mu ngeri emu oba endala. So omulangira Suna abalabudde mwenna bannamawulire abagenda maaso n'okuba nti ate mumwogerako ku jwangu oyo n'abalabulira nno ddala mwesonyiwe. Ngezaawo kuba nti ate mbatuusaako zino updates eziri ku sayidi eyo. So ye agamba tagwanga, akyalina music we, akyali muyimbi w'amaanyi. Mwebale kuba nti ate mutugoberera Twistok YouTube channel kw'oli. Mubeere bulungi, mweraba.